kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna ku lwolwaleero obudde wa Crusade butuuse abeebase muzuukuke mujje tuwangule emyoyo mukama abatuweere nnyo nnyini ddala omukisa era twagala okwebaza Katonda nti n'olunaku luno olwaleero era atusobozesezza atuleese wabeere waalokoka wabeere waawona wabeere waasumululwa erinnya lya Mukama liweebwe ekitiibwa. Omutwe gw'enjiri yaffe eno mu wiiki tuli mu yaakubiri nga tujja tugabayo kye bayita last chance, buli ddiini eweereddwayo omwagaanyi era omukisa. Kale yenna yenna eyayingira olw'obulimba, eyayingira nga bamutiisizatiisizza, eyayingira nga bamunnyonnyodde ebitaliiyo, ye makulu ga last chance. Last chance eze wabeere waawonawo, wabeere waalokoka. Mikwano gyaffe abamaze okutuuka, Mukama abatuweere nnyo nnyini ddala omukisa. Crusade yiyo abantu bazze ssebo omusumba, abantu bazze ku Crusade era twebazizza nnyo Katonda. Omusumba tulamuseeko, tubeere nga tudduka mangu. Mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale omuliro tuguwulira. Tuguulira musheyalize messages. Abasajja abamu baddamu, abalala balabuka, abalala waliwo yagambye tekyali ddiini ntuufu ekitegeeza, atudde waka asinga ne mukaaba otalokoka tuula, toddamu kutawaanyizibwa kumalira biseera, ensi yatubba. Mmwe mumanye omuntu emyezi mwenda akimala mu lubuto nga takola, ali inactive, talina production yonna yonna, n'azaalibwa n'amala emyaka musanvu nga ali inactive, ne bamutwala mu ssomero n'amalamu emyaka kumpi amakumi aga abiri, talina wonna gwagasa, bamuteekateeka agase n'afuluma essomero bw'aba munnayuganda n'atandika okunoonya emirimu n'aginoonyeza emyaka etaano, bw'oba tolina kumanya egyo emyaka tuli kumpi mu asatu, bw'amala okufuna omulimu wasted years n'amala okustudinga kalicya olw'okuba balina kalicya zebateekawo enfu, n'amala emyaka nga esatu gya orientation awona wonna ebiseera bitambula, aba yakatandika okukola ne bagamba fewan tetukozesa mukozi bbanga eri lyonna, ku myaka ataano ne bagamba awummule first retirement. Awo natunuulira ensi etulyako prime time, eryako obwaka buno obusooka, bw'oba mukozi wa gavumenti ne bakuwa pension ne bakuwa ssente nga tokyasobola wadde okuziyiyisa ekintu kyonna, nga tosobola wadde n'ozituma abaana bakusubulire kasooli ne bazikubbako, nga tokyayinza kugenda mu wino osale ndibota, tokyasobola kusala ndibota n'obeeraawo mbu pensiona ne bazikuwanga tebigasa. Kaakati ate oba okyali awo n'oyingira eddiini n'ekukwata obwongo ne kkuba ekkoona n'etandika okukutwisitinga obwongo, amateeka ne gatandika okukutwisitinga eno n'eno, omwana w'omuntu n'agabanibwa sayidi ne sayidi ng'ensi emugabana, ensi n'ekugabana n'ekutulugunya. So ekitusomesesa bino wabeewo okumanya musumba, tugende ku false predictions geza enzikirize eno eza Jehovah's Witness twabatandikako Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, leero tuli mu lunaku lwakutaano, akutaano ndoza twatandika Tuesday kuba Jehovah's. Msumba ekyawandiikibwa
kitugambye mu kyamateeka esula y'ekyamateeka ya 18 esula ya 18 olunyiriri olwe abiri mu ebiri nyiriri abiri mu ebiri simanyi technician kye yakoze leero luli abantu banga abateekangako ennyiriri wali nga mbalaba ne kati basi balaba simanyi lwaki naye okay. Ekyamateeka 18 olunyiriri olwabiri mu ebiri lugamba if what a prophet proclaims in the name of the Lord does not take place or come true, that is a message the Lord has not spoken. That prophet has spoken, presumably, do not be afraid of him. Kumina munana, abiri mubiri, nabbi bwana yogeranga mu linnya lya Mukama. Ekigambo ekyo bwe kitajja so ne kitatuukirira ekyo ky'ekigambo eky'ekigambo Mukama kyatoogedde nabbi ng'ayogedde nga yeetulinkiridde tomutyanga tomweraliikiriranga takutunduza mutima takutunduzanga mutima teweeraliikiriranga kiba kitegeeza mu madiini gano mu bunyomero buno gye batuwetera ebirowoozo omuntu n'atuuka ku ddaala ng'alwanirira eddiini ng'alwanirira enzikiriza akola buli kyonna kye kitwala batugambye nti bwe muba munaasobola okutegera mutunuulire mulabe biki bye bazze babasuubiza biki bye bazze babalagulako musumbawe kyagenda maaso n'olwabiri n'olw'20 naye nabbi anaayogeranga ekigambo mu linnya lyange nga yeetulinkiridde bye simulagidde kwogera nga Katonda si yamutumye oba anaayogeranga mu linnya lya Katonda bakatonda abalala nabbi oyo anaafanga nabbi anaafanga ate ekintu ekyo kizenga kibeera ku bannabbi kasita bwetantala William Miller yabyeteekako ne yeetantala n'alange agantu emyaka tewayita mingi n'akongoka n'akoa Yesu yafa Yesu yafa naye Yesu yafiira mu budde bwe n'ava nayo n'okuzuukira n'akola atya n'azuukira alimu appointed time naye kye tugezaako okugamba weetegereze gy'okuŋŋaanira ng'ogyeko bye babasomesezza twatunuulidde ebya doctrine ne tulaba aba Jehova bwe batakkiriza nti eriyogeena mu ggulu ne tulaba aba Jehova bwe batakkiriza nti eriyoge yeena ne tulaba aba Jehova bwe balanga nti Amagedoni olutalo lw'Amagedoni lwatandika dda ne tulaba aba Jehova bwe bagamba mbu Merinia Mureini yatandika dda ne tulaba aba Jehova ebyo byonna biri munda mu ki mu doctrines naye twagala tutunuulireko ku false bazitse batya false what false predictions ebintu bye bazze balanga naye nga tebituukirira naye ekinnuma era omuntu n'asigala ng'atudde mu katebe kaabwe kiki olw'okuba gwe wagula eddirisa erya yeekaalu gwe wagula eddirisa gwe wagula oluggi lwa Kingdom Hall ab'oluganda kituuka ekiseera manya bino ebintu bya bulamu musumba gwe wagamba nti life is they are no rehearsals tewaliimu ku kusooka kugezesaamu mbwejjo gyowakitinge so n'olwekyo beera nga weegendereza tutunuleyo bannabbi bw'agamba kino olabi byalagula bituukirira byalagula biva mu kamwa ka Katonda biba tebivudde mu kamwa ka Katonda tutuule wansi beba tebaagala barizoni nga babuuza kibuuzo kyonna kwata ebintu ye wagenda naki musumba bibiri waliwo nabbi ow'obulimba nga nebyalagula bituukirira nga wabulimba kati Katonda abaawuddemu nabbi alagula ebitava mu kamwa ke ebitava mu kamwa ka Katonda naye nga bituukiridde nga wabulimba yeetulinkiridde ne nabbi alagula ebyobulimba ng'ate era nabyo tebivudde bukosi mu kamwa ka Katonda kati mu bannabbi ab'obulimba waliwo nga oli muyaaye buyaaye nga mu b'obulimba n'obulimba bwe tebutuukiridde ng'ogyeko okuba nti muzimu musumba awo nkolera obulungi n'otemeratemera be bayita nabbi w'obulimba kubanga luli wandaga nga wabeerayo nabbi w'obulimba waliwo nabbi a true prophet waliyo nabbi ow'amazima ne wabeerayo kubanga era wano bwe tusoma bagambye bali bayimusiza nabbi alinganga Musa
era ali golokoka ali yogeranga ekigambo kya Katonda ku lusozi Kolebu. So newabira eliyo nabbi w'amazima then newabira eliyo nabbi w'obulimba watugamba eliyo ne nabbi omusiru Bible yeyogera simanyi bwe kituuka ku lwaki nanaage okitya nnyo okukyogera naye bwe kiba mu byawandiike nga Bible yekyogera yekyogedde Bible yegamba bannabbi bange basiru bajja mu mitima gyabwe kakati tulina bannabbi kategori enkulu ssatu True prophets nabyo wa mazima bebajja eri Katonda ya bajja mu kamwa ka Katonda ne wabaho false prophet ajawa false prophet ajja kumwoyo omubi ajja mu sita wa sitani waliwo daimoni emulimba daimoni emulisa ne wabaho ne foolish prophet oyo yenga busirusiru akozesa mutwegwe ayiya apanga panga alaba omuntu anyirira namulagula nga bwafaanana abaza titola tola akemitwala ebiri mu nsawo oyo kamanda ganga mulimu akemitwala ebiri oyina emitwala satu ku akawunti obadde oyagala kula poloti kubanga amanyi mu kibuga buli anyiikira ayagala kula poloti ate era n'amanya nti mulimu abafeere abayaaye otyo bwagezaako gula eyasooka bakubba kati ezo gulupu esatu ze twagamba nti mulimu mowa classifications okusinziira ku eyo essula gy'osomye waliwo be tuyita those who uses divination abakozesa ebyobulogo ba fortune tellers ababuuli aboogera ebijja mu maaso ne mubamu be tuyita be enchanters nga bo babaako bye banyeenyanyeenya awo ne balagula ba astrologers bakozesa omuntu otu obumwenyenye bwomu ni vision yo bwe mulaba balinayo babubalabahoroscope capricorni mazi kati ne mubamu ne betuyita ba enchanters nga bo benchanters abo magician bano bonna batutwalanga ku masomero ne bajja ne bamira empiso ne balegaya Pascal munawanda empiso n'abiisa abaana abawale gi n'obuuza lwaki tabiisa mukazi we turane mu ttaano n'afuusa ssente awo ne bakeera ne bazitunda mu ttawuni ne mubaamu ne betuyita ba witch abalogo those are female psychic basayikiki balogo kabisa someone who can read your future. Asobola kugamba. Aba mukazi bamuyita wizard. Wizard. I mean witch. Ato musajja. Bwaba musajja ye wizard. Ye wizard. Zene nalima nyombi wizard aba musezi. Okay. Aba musezi mulala nnyo. Ne wabaawo ne betuyita chama. Chama. Mulogo oyo. Oyo akasuka sparrows. Kigira n'ogira bwe nga tobitegeera kati babaawo ne betuyita ba consulta bebuuza ku mioyo yaabo familiar spirits kati abo bonna Bayibuli yebalisitinga awo kaakati eddiini zonna ezikola predictions eddiini zigwa mu balogo bano omusanvu Bayibuli beyogera bekoonako kuliko eddiini yoweegwa omusumba womuwo omukadde wo wagwa ayina wagwa abasoose betuyise ba fortune tellers those who use divinationist ne tubaako ba observe of times ba astrologers nga bolaba bu new vision yobwo obuntu obwo bwa telescope obwo emunyeenyeyo yowasita ne tubaawo ne ba enchanters betugaye ba magicians they pretend to be with supernatural power nga bolaba yani neyambere bwe batawaanye nnyo Moses batawaanya Musa nga bayina ebintu bye bakola kyokola n'ensolo erikola ebyamakere ebyabasuulawoebyobulimba kakati bano betuyita ba witch gwemanyi nti ekigambo witch kivaamu 666 ng'okitadde mu system wali mu system ezibala 666 witch kivaamu wama kikwate kiwandiika awo genda ng'okimultiplyinga by 6 genda okiteekemu buli nnyukuta genda onoonya efiga yaayo mu alufabeeti gikubisemu by 6 olabe bwe kikola 666 kyekigambo ekyo kyekigambo witch kaakati abalagula ebintuntu abagezaako okuwamba future bagiraguliremu bagwa mu kategori zino
kati jukira twasoka Ellen White yalagula ebintu ebinje nnyo ebiyitirivu ebyagaana okutuukiriza oyo twamumala ku butambi bwaffe kati eno yaba Jehova Jehova balangirira ki biki bye bazze bagamba ensi bagamba nti the end began in 1799 aba Jehova enkobero yatandika. And the Lord's second presence began in 1874. Echikwe wunyisa nolu. Enkomero ya Jehova lwa abajibazenga yatandika bote banatandika. Bote banaba kutandika. Bagenda okutandika dini yabo. Nge enkomero yatandika. Enkomero yatandika. Ebe byawandikibwa mu kitabo The Watch Tower. Echafulumizibwa mu March. Ngalumu. Lukumu lwenda abiri mu bbiri. Peje yensanvu mu esatu. Toyinza kukyegaana nga kibadde kifunye ne script kiriko ne reference ate kiriko ennaku z'omwezi kakati katukkirize era yakafuna abikulako biwukuzinaala ababulina ng'okajjayo gwe oba wafuna akataba ako kagamba the end began in fact baalina date ze bagenda bakyusa kulama ebigaanyi ne babigira ne babiweta Era kino bakiyita buno bunabbi babuyita established truth. Amazima amanywevu. Bwe baali batandika okulema ekintu kyabwe. Bakiteekako nti this is called established truth. Amazima makakasi. Anyway, ito bunabbi bwagaana. Babuyitanga omwoyo gw'obunabbi balinayo babuyitanga. Engeri y'ebyembulu esinga. Ebitaliimu kubuusabuusa. Ebita wakanyizibwa kati ebyabano ne babita established truth amazima amanywevu naye twebuze aba Jehovah's Witness bwabaga nti enkomero yatandika mu lusanvu kyenda mu mwenda nti era the Lord's second presence okudda kwa mukama waffe okwokubiri nti kwaliwo mu 1800 nsafu mwena abaluganda eri aba Jehova Kristo yadda ku nsi mu mwaka ki 1879 Kristo naakomawo ku bwenyi bw'ensi ebyo biri ddawa basomere ekitabo batugambye bakiyise The Watch Tower yafuluma mu mwaka gwa 1922 ngalumu ebyo biri ku peji y'ensafu mwesatu katika twebuze amakuru mu kitabo ekyo bogati the end began in 1799 what is the meaning of the end enkomerero etegeeza ki kiki kyotegeeza kiki kyoyita enkomerero nkomerero yaki yo okomerera ki okomerera kwaki ekyo kyokka kyebuuze ekyawandikibwa mu ekyo ekitabo era okudda kwa mukama waffe Yesu bw'aba yakomawo mu 1879 yatwala yakola ki bwe yadda ki ekiriwo n'atwala ani kubanga Petero wuno ayimiridde mu bikolo y'abatume essuula yakubiri n'agamba abantu nti mukama n'agamba bw'ati n'aleeta ebyawandiikibwa nti mu nnaku ez'oluvannyuma mu nnaku ez'enkomerero mwaka kino Petero mwayogerera omwaka gwayogerera tulinga mu asatu mu AD oba asatu mu nnya bawandiika oluvannyuma ate yasembayo okuwandiika Petero eyo yalinga mu nsanvu awandiise agambye enkomerero ennaku ez'oluvannyuma zinaatuuka nti enkomerero w'enaatandikira nja kuyiwa omwoyo wange kati ate yaba Jehova n'etandika mu 1799 nga Kristo yafa dda najja ndoza nabagaa temmanyi nti najja obwo bunnabbi n'ekirala kyewuunyisa how can you predict the past what is the meaning of prediction owulira nga biri authentically wrong balagula ne balagula n'ebyemabega kati obunnabbi bwabu tebukyali forwateringi olwa nti buba bakateringi gwe kakati ogamba otya era mujjabira bane ku nnabbi Muhammad nabbi alanga ebyomu maaso
Nalanga, nayogera ne ku Kristo kwataliwo. Nayogera na bana ibintu ebimu tujja mukwatalulu. Mwesunga gambaka. Kachobwa bona bigwagana. Yesu tannaba kudda. Era Yesu bali bagenda okudda. Mateya 2 munya. Bamubuuza tunategerera kuki? Nti oko ebiro biweddeyo akabonera ko kuddako tuwa akabonera ko kuddako na kuba yekalu webirimerera go Yesu na simba mu Mateya 2 munya bamubuuza batya bamubuuziza mu kibuzo kyabwe kikino Jesus left the temple and as he was walking away ngenze kulwa kusatu lugambye bweruti. As Jesus was sitting on the mountain of Olives, the disciples came to him privately. Tell us, they said, when will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? When will this be? Yali ya predicting zembu bagenda kukuba yekalu. Yekalu leo tewajja kuba jinja nasigala kulinani. Bamubuza kinabera wochitia. Ekyokubiri. Ekyokubiri. Akabonero akokuddako. Tuwa akabonero kokuddako. Ekyo kusatu. Akabonero akenkomerero. Akabonero kenkomerero. Kati Yesu n'abayira. Mulira baba nabbi ab'obulimba. Nabbi ab'obulimba bamutulaze. Bamutunyonyodde. Alagula nebigaana. Alagula ebitava mu kamaka akatonda. N'atugamba muliwulire entalo. Muliwulire tutumulire entalo. Musisi. Obubonero obunene kukulu. Mulira ba n'agamba entiisa egenda kugwa ku nsi. Nga bwetagwangako. Era mulira b'ekyomusizi ekizikiriza. Nga kiyimiridde awatukuvu. Wa watukuvu. Awo mumanye nti enkomeregera kuletya. Ebe tuuse. Kati musu. Ne bagambu Yesu nakomawo yakomawo 18. Yakomawo 18:7. 18:7. The second presence began. Kati atolwa 30 tuli Mateya 2 munya lugambye. At that time the sign of the Son of Man will appear in the sky. And all the nations of the earth will mourn. They will see the Son of Man coming on the clouds of the sky with the power and great glory. Mbagenda kulaba mwana wa muntu ngajja ne bamalaika abe era bagenda kuba emiranga olw'ekitiibwa kyonna ekigenda okujjula ku nsi. And he will send his angels with a loud trumpet call, and they will gather his elect from all the four winds from one end to another. Elagenda kuweleza bamalaika. Bakunganya balonde. Bakunganya abantu munsi yonna. Olwagenda kungula nsi. Akungula nsi. So abajja hova aboluganda. Babaga yajja. Yesu aliawe yajja. Alitwa matyo bayebase mu hoteli ki. Tewali amanyi. Kachibonga bekwasa. Muyajja matwaleke. Naye aba matwaleke tebamutegeera. So wali tewali amanyi nti yajja. So ebyo byonna tugamba it is wrong, tekisoboka, obubonero bwonna tebwalabikako, bwe yagamba okujja agenda kujja kungula nsi. Therefore, ebintu bya Jehovah's Witness bifu. Kati pasa, mbange eno babuza. Kubanga bw'abazze, olutalo lwa Magedoni lwabaawo dda. Ate balinda olutalo lwa Magedoni. Jukira baba subiza nti boboka. Boka bebatagenda kufa. Bebali no kusurviving olutalo. Bebali mitwale 14. Mwe 14. Era nga nze kwoto singotyo just like yoyo. Ebyawandikibwa ebitukuvu binyonyolera ebigamba bwajja ku lutalo lwa Magedoni bwalumaliza atandika emyaka 10. Ejabe jatuuka dda. Ate jabate. Mwe abaganda nti muli bakristaayo. Mubuuza abasajja bano. Mulemereko. Tosirika mubatwale mu kooti ne bwe mutawangule musango. Kuba kooti z'ensi nzibu. Genda mu kooti olope okumalira ebiseera. Owakingidwa omuholo akusasule ssente n'okumalira ebiseera. Kubanga mu constitution ya Uganda okwera kuza musango manya mu penal court. Okwefulafula nabbi n'olagula ebifu musango. It is a crime. Mupene kodi.
Ugandan laws. Mubatwale mukoti omulope kumaliro obudde. Abakulembeze bonna abakulembera ebiseera babamaliridde babasasule. Babasasule kubanga ensi baagikungula dda. Kati tuli wano tuli kuki? Aba Jehova mukola ki ku nsi gye baakunguludda? Kubanga bw'alidda bw'aba yakomawo. Nga ekimulekomyawo kukungula nsi baagikungula dda. Muli kuki? Prediction number two. Data. Bagamba nti millions now living will never die. Ekyo nno baakyogera. Da mu 1902. Leka tubannyonnyole ekigambo bwe kigambye. Kigambye nti abalamu. Kigamba bwe kiti. Millions now living will never die. They will be on earth. Ini. Kino bakiraga in 1925. Mu 1925. Bagamba nti enkuyanja n'enkuyanja y'abantu abali ku bwenyi bw'ensi tebalifa. Kino bakyogera ate bakiwandiika mu katabo akafuluma akawukitawa akafuluma mu 1902 ku peji ey'ekyenda mu omusanvu. So ojja kunoonya tract eya Watchtower 1902. Jukira balanka tebatandise okulangako ebyo mu maaso. Mu 1902. Balangiridde peji peji 97 we basinziira mu 1902 ne bagamba abaana ba 1902 mwetaano emyaka etaano gyokka egibulayo maaso wabo tebagenda kukomba kufa tebalirekako kufa ngera nti ateddewo omutwe gwange genda okwate pasita wa Jehova oba mubaba bayita bakadde oba baki owa Kingdom Hall mukwate ttayi abatwale ewammwe Mamuta sanga omalalo mubere ba Jehova mwina. Lukumi mulwenda abiri mwetaano. Nti aba bonna abali babalamu tebali komba kukufa. Wakaita we emyaka emeka kyenda mu emeka ziweze kikumi. Mingi. Lukumi mulwenda abiri mwetaano tulimu abiri gigenda kukunukiriza. Tuli abiri bbiri. Gikunukiriza. Kitegeeza. Mwabiri mwetaano tuba tugenda kweza emyaka kikumi. Yes. Awo na tewaliwo wa Jehova yali afudde. Tebaziika. Kati olobuli ati okufa nadduka nayingira eddiini eno. Era awo we bagadhali ingira nambazi zaabwe ziwera we baleeta ebyo ebintu. Nambazi nga zikulumulukuka ng'emiwendo gyeyongera. Nambazi zaabwe zikulira ku sipiidi ya waggulu nnyo. Kubanga base bagenda okugira bwe bati n'emitwalo ne gyeyitambula waliwo awo we baalanga ebifu omanyi we baalanga ebifu nga zeesala. Buli we batomera ng'ennambazi zeesala. Buli we baddamu nga baddamu nga bakinaanuula nga nnambazi ziddamu zirinnya kubanga bo batambulira ku bintu bya kutiisatiisa era na buli mubuulizi yenna nga motivu yo ya kutiisatiisa bantu nawe oba olina okwekebera. Ng'obitaddeko ntiisa ne batiisa ng'enkomerero kati eyo ya 1925. Abo be batajja kufa. Be batajja kufa emitwalo n'emitwalo ne giwerawo. Kati ne batomera. Ne batomera. Kati ate 1975. Septemba nga 5. Ne balanga ki? Ne balanga mbu eyo y'enkomerero eya wicked system mu nsi. World system. Ezili wicked. Zigenda kukoma. 1975 nga September 5. Ne abooluganda. Aba Jehova. Bw'oba olinayo sister wo nga otuwuliriza. Genda omugyeyo. Tomubuulira na nsonga yo ati omugyayo. Gyayo mugye. Musikeyo busisi. Walula muwalule. Era. Mu Watchtower Society ne balangirira mu katabo akafuluma mu 1889 ku peji ey'ekyenda mu omwenda nti enkomerero etuuse. Mwaka ki ogwo? Mu 1889 akatabo ako ke bafulumye ku peji ey'ekyenda mu omwenda ne bapulitikitinga enkomerero. Era omwe bayogerera nti bino byonna eba politicians. These are called established truth. Ne balanga emyaka kalimu emyaka awo gye bazze bakuŋŋaanya nga balangirira naye nga baginyoola
ne baganti ye ine ntuka jia tukawo echo kula birako etuka twebase etuka twebase echo kula birako mulukumulu nana sanfu munana balangirira nga bino bimaze okulema nti obudde bwe bugenda okugwayo nete baswa bwe kigenda okukoma bote balina amukunsonyi bagaba ebitabo bingi nebera bino bye bagaba bali bokka bawo kitawa be bamanya nti obunnabbi tubusiseyo tutya mu 1881 ne baddamu ne balanga enkomerero endala endala ninga zikya tudde ngo tudde andi kakati oba osubiddwa aha nsubiddwa akabonero bye bagenda okuteekako oba ogenda kufiiramu amagetoni mu lutalo ezigenda okuddako mu 1914 ne balagula ne balagula enkomerero ne bagamba mu 1914 in fact twagisomyeko lunaku lwajjo 1914 awo basooka ne bagiwandiikako ne bagamba nti Jesus has been ruling in heaven as a king since 1914 and that after that time a period of cleansing occurred resulting in God's selection of the Bible student associated of the Bible students associated with Charles Taze Russell to be his people in 1919 mulukumu nenda kumi nanya Yesu atwala obufuzi obweggulu aha buba butandika eh era ne bagamba mu 1914 ate mwennyini mu period eyo wagenda okulongoseza okulongoseza cleansing ngera bwe bakikopa ku Ellen White of course bayola eri ne bayiweno bagira bati wagenda okukolera cleansing nabyabba ebigambo mu kamwa ka Katonda na cleansing oloyansi ya sanctuary. Ya sanctuary. Bwana amala okukola cleansing. Ajja akole cleansing kuba Jehovah's Witness. Agenda kusooka kubalondamu. Ba student. Those who qualify to be students. The Bible students associated with Charles Taze Russell. To be his people. Abagenda okusoma ebintu byono omusajja. Eyazula obwa Jehovah's Witness agenda kumala kirinzi nga balondemu agenda kupikinga mwani ana aba student ani ata aba student abali baba student mwe mujja okuva omutwalo eje 14 mwe 14 ebyo bijja kubaawo mu bano 14 mwe 14 mu 1919 kati biri abiera bidde kyokkanno tuke n'okutuuka mu 1916 ng'obukulembeze bukyuse ng'olojaji Joseph Rusford taking over kabiragula nga takyaliwo kali imagine akavuyo kali mu debts n'okulagula okungi ofundako okulagula nga kuli progressive naye ngo debts zino nalanga ebyemabega nalanga ekyo maaso nalanga nti bajja kuba bavuddewo mu 1918 era ekitabo kyekimu in fact baabukuŋŋaanya bukuŋŋaanya mu 1918 ne bagamba nti bonna bajja kuba bamaze okukuŋŋaanyizibwa kati era olinakalaka olisemabega mu 1917 mu 1917 kakyali mumaaso sokoleete kakyali mumaaso mu 1925 enkomerero bwe yali eyina okukoma nga bagenda batwala balamu babatwala wali yalagudde nti bano abalimu 22 tebajja kuleka kufa mpaka 1925 babatwale nga balamu ezo zonna deeti za nkomerero kati 71 1971 bakuba akatabo ke bateekako omutwe awake appointed at the hope of the grand rest mbu emyaka balanga nti
wakati wa lukumu lwenda nsanvu nga katugeze nga lukumu lwenda nsanvu mwetano ndi olwe tugenda okubeera nga tuyingira mu mwaka ogwe kiwumulo sabiti eye kiwumulo mbolwe tujiyingira mu mboluva nyuma lokubeera mbwensi bane bana basaji mbwensi yali yakaweze jakobe wezeze emyaka lukaga mu lukumu lwenda nsanvu mwetano nkuyese jakobe wezeze emyaka lukaga nolwekyo tujja kuba tuyingira mu kiwumulo Sabbath rest. Mulukumu lwenda nsanvu mwetano. Kati ate mulukumu lwenda nsanvu mwetano. Aha. Ate ne bagamba wicked system zizonna. Wezikoma. Wezinokoma. Mm. Kakati ensawe ejakuba ate ekoze ja. Yingidde mu kiwumulo. Ese yingidde mu kiwumulo. Olwa system zizino. Ezigenda okukoma wicked systems. Nga kuli enguzi. Kakati kitegeeza. Tuli mu kiwumulo. Nyo. Wicked systems zakoma. Abatujute bachata. Techali mubi. Katiani atubba. Chiche chitukola. Chiche. Ani yatu. Was sent it wickedness. Abasomu duga fumo nafe. Obo sibubi. Covidi. Dala dala tulimu sabiti. Tulimu chumulo. Tulimu chumulo. Yali alanga loko tauni nga jaite chiwumulo oba bagati wicked systems zigera kuku jukira wali agambia mulukumu lwenda kuminena marked the beginning of the last days bwina kwezolva nyawe zitandikira wadi uwo nebakanga baturi ya events nyo wajia gana tewali alaba wadi uwo Wadi wa jukira. Lukumu lwenda kumi na meka. Kumi na mnana wa. World War 1. Mm-hmm. 1919. World War 1. World War 2. Mm. Dakao. Arizo na tebazi laba. Chiwumulo ne chibamu World War 2. Chiwumulo. Boche balanzi. Ataba tutebaswala. Banange kastoku wa mwa wogu mtu. Omuntu abata swala. Nzori waba manja. Ntio kudayo mwewo lako. Nga kubanja. Nga sinda wa kusasula banja. Na yeno uri imba abantu. Neba kusiri wazo mweka ni dawo. Nawe no kiliza. Uri da kalala. Mwe miyake sa tunayikitundu. Bible jayo gerako. Jina kubawo. Mulukumu lwenda kuminena. Bwe jayino kubawo. Jiresa tunayikitundu. Kakati, bwe jatuka, ono na jana chusono mulamuzi. Naga neda. Roosevelt. Roosevelt. Yes, Judge Joseph Roosevelt. Yes. Judge Roosevelt. Ya di ambigele? Ya Roosevelt. Ya di la Roosevelt. Kakati ye na gamba. Ya, Jesus came to inspect and cleanse the Watchtower Society. Really sexually. Okay. Kati yaze kunaza wachitawa society. Baba naza. Olorwali lweza. Baba manya lwe baluita lweza. Baba nazo lweza. Chogero. Mbu Yesu yaja kunaza wachitawa society. Mulukumu lwenda kuminena. Chirike tuwale tubuza ati yali achimiechi. Yali achimiechi. He came to cleanse the wachitawa society. Choosing it as the only organization through which he would work and the only means of salvation. Abalabo nabo natayiza kolera mubo. Basewa ne banyabo abantu bano benyumiriza ki Yesu yajja nakirizinga bo kitaba society. Na gamba ye organization yokka jagendo kolera mu nokutukiriza obulokozi. Chelamu balino baja tene. Elio kutambuse ebigere. Nelio kumona abono kunji. Ngabata ambuse nchiri. Bewa de yumbula mu. Bako nkona mayumba mkukumi kilizo kunji. Bulio mumbu enjiri ye mutuke ko. Nenga batambusa butwa. Mbukubanga de kubo lioka. Elio mulokosi. Choka buchanga batandika muli. Ngali kubo lioka elio mulokosi. Bali milioni munana. Musiyo na. Bali milioni munana. Musiyo na population. Tuli bilioni munana
mwemi mwobu kade lusamfu. Kati, nga Yesu, alinaka organizationi, alinaka abantu milioni munani. Eranti Bible itali tegerekeka. Okuja konga, bo, haba wechitawa. Nga yuwaji nyonyo de. Nga baina utapo, bweba kubie. Obuli jinyonyo la. Nga organizationi yoka. Kakati, obutaba buno, butambula alongside with their Bible. Bujigoberera. Muni World Translation. Bujigoberera. Chokanga ya chusibwa. Ya chusibwa chusibwa. Bible ya ferati liwa. Mwana te ya chilesi. Liwa. Waliwe Bible chetuati tuagalo. Prosperity Bible te liwa. Okay. Waliwe ya jitutoksa. Kati waliwo abakuwe kitabu. Nivachita Prosperity Bible. Ngabageza ako kuna abula. No kuna nini? Kuya. Ani ya kubwe kitabecho. Bamuita Napoleon Hill. Napoleon Hill. Napoleon Hill. Yakola chivaita Prosperity Bible. Anafu ya manjiga Bible. Ngabuli ya mua tembo kubwe chitu. Katino. Ewele pros. Na ilanze na okubwele attracted ujigula. Obo jitu kako jibi kulo jisoma. Obwongo ngabu ngamba wenaraba anti Prosperity Bible ngando woza. Ya kunganyize nyiririzo na mu Bible. Ezogera ku Prosperity. Na obo uliawe ezogera ku Prosperity na aziteka mu bimyufu. Neta. Oba aziteke mu kiragala. Otuuka mu kitabu. Temuli wadde olunyiriri. Asomeseza mu principles za byankula akulana. Na yatadeko omutwe Prosperity Bible. Omutwe agutadeko ndi Prosperity. Nobuze Prosperity ngachi. Na inga chise Bible. Echo chitegeza chijori miso. Bulilo ngamba. Buli kwe gamba. Chiba chitegeza nti. Bible si chitabu chitukuvu. Bible chisobolo kubere chintu echirala chona. That's why. Oja kusanga. The witches Bible. Nganaba witch wako ze Bible. Chimane mwama kuru. Tinabule. Obona byobulala ochalina me mukatabu naga the 1914 generation would not die before the Armageddon azemwa abalala aresa abalala batajja kufanga taswala nti bali ate abalukumulala mwemeka bafa betwazo sokubale kakati abalukumulwenda 14 tebajja kufa. Before the Armageddon. Nga Armageddon ni tesi. Suko tebelezecho. Tebeleza mwecho. Mubyo na chino chetu wangala utegele. Nti, olwale tuogela kubwa Jehovah. Na ye, tuizo kubwa tuogela kubwa Jehovah buka. Wete gireze joku nganira. Wete gireze nabia kuyimirida mumaso. Okeverenga huli jobi ya jakula gula. Tuku wangala buongo. Kuyigiriza kubuza bibuzo. Mweyigiriza kubuza omusumbo mubuze. Musumbe echo kyogambye olunyiriruliwa. Tomalaga yingira mu kintu. Guno omulembe mulala. Bajajjaffe. Tubasasira. Tewali kusoma bwe kuti. Bayibuli yagamba munaku z'oluvannyuma. Amagezi gali yinga obungi. Gali yinga obungi. Era n'agamba eri mukoseya. Kubanga wagana okumanya. Nange kugano kubera kabona. Nayo gera mu Yeremia 3:15. Nti ndi bayi musiza abasomesa. Abali balisa. Abali balisa na magezi. Na mazima. Nokumanya. Nokumanya. Nayo gera mu Danieli. Nti ba abali na magezi muffe. Bali wangula banji. Bali labula banji. Bali labula banji. Abali na magezi. Owengero na gamba bwati. Tambulanga no mugezi. Na wunogezi wala. Daniel 12. Olwe 10. Na gamba abali na magezi mumwe. Bali erongosa. Bali womezebwa. Na yababi. Tebagenda kutekira. Ngero nyamu savu na kugamba. Amagezi chechitu ekisinga obukulu. In all thy getting, get wisdom. No nyama gezi. Seek for understanding. Agamba no gamba. Tunda byolina. Ogulama gezi, boga gulanga, ateto gatundanga. Bakolize kisoka kumina bilo lusoka. Aha. Nagabo Luganda. Sagala mwe mubenga temutegira.
kubikwatagana n'ebintu ebyo ebyebirabo by'obunnabbi biki saagala mmwe kubanga temubitegeera kati ate bakolinsa ekisooka 14 asatu munaana n'agamba naye bw'oba oyagala obutategeera lekayo beera nga totegeera seto in your ignorance omusajja bikola y'abatume 8 Filipo abuuza omulaawe omusajja by'osoma obitegeera musumba bo byakubuulira obitegeera akuwa obudomola akuwa emiti akuwa empeta akuliisa ebisusunku by'amagi obutunda mubuliirako ebikuta ebiki efujjo mubitegeera mutandika okwebuuza ebintu ebyo byonna olwaleero musumba twatandise leeti essaawa ziizo zigenda munaana zigenda munaana twagala kufundikira bwe tuti tibasebo ne bannyabo ensi esasula bubi oyinza okutya okwabya society oyinza okutya okuva ku wokitabo oyinza okutya okuva mu kufo kwe baakuwa ng'omanyi kyoli mu kikyamu naye olw'ettutumu olw'erinnya olw'ebyo bye bakuyita olw'amasappe g'olimu olw'okweraliikirira banaakuziika olw'okweraliikirira enziika gye banaakuziika n'ogaana okuvaayo n'ogaana okudduka bakuweererera abaana bakuweererera abaana ekyo kyokka ne kigaana baakuwa omulimu sinakindi be baakuweerera baawo gyakuŋŋaanira baawo gyakuŋŋaanira ke kalimu kaalina mukyalawo ye tresala kyalawo yawanika mukwata ku ssente ne muzibala naye ensi esasula bubi obudde butuuka ensi ebyo byonna n'etabijjukira ekyewali kinnuma ng'ekyo abantu bakoleredde ensi eno abantu bafubye okukolerera ensi naye ensi bw'eba ekusasula esasula bubi Gaddafi yakolerera ensi nga buli muntu yenna agenda okuwasa omuvubuka bamuteera miliyoni 15 ku akawunti ye bwe baatundanga amafuta mu Libya ne babazimbira amayumba badispasinganga ssente ku akawunti z'abantu buli omu n'afunako buli omu n'afunako sajja ayagala ensi ye Gaddafi yakolerera ensi ye Gaddafi yayagala ensi ye yali pan-africanist Gaddafi yalina kye tuyita patriotism yakirina Gaddafi was so patriotic bannange ng'afiirira Libya naye abamusasula eyamutta si mu Amerika mu Libyani ye yamwekubira essasi muwarabu munne ebirungi byonna byakoze tebabijjukira tebabijjukira ensi bwetyo bwesasula ensi esasula bubi baganda bange lake dube yayimba nga bwajja mu Uganda ebeera public holiday ensi yakuŋŋaananga ne tubula we tujja nange ebiseera byonna lisinaba kutegeera ne tugende ntulaba lake dube n'ayimba n'ajjamu essaati nga buli muntu awulira lake dube the freedom fighter naye bwe yagula emmotoka ye abantu b'eggwanga lye saaba eggwanga eddala ne bamutta nga bamaze namubuuza nga bamutegeera baddugavu banne obudde bwali bwakumakya ge mawulire ge twafuna gaali gannaku twalira kalangalandozagaaliganaku ne batugala kejube bamusse ensi bwetyo olw'emusasudde emirimu gyonna gyakoze ettutumu lye lyonna okwandibadde ng'omuwa final award ensi bwetyo bwesasula esasula bubi mikwano ensi esasula bubi ne wabaawo omulala eyali muyimbi ne bamukyusa n'entunula bamugye mu ntunula y'ekiddugavu gwe bayita Michael Jackson
yayimba ayimba buyimba yaleta break dance na menyeka naska wave na leta bukalipus yenna kugambye na leka amazina munsi ye yaleta obuntu ntwabala kwe batandikira bamulaganga fenga tumaina byaddala olumu yazina emirambo nekivaayo yayimbira ku malala emirambo nekivaayo nejikupe miziki nzenga sinayika nti esekola bya kamera ebyo nente ningambo omuntu naayika okuyimba naayimba ne buli mulambo ogwafa nga tekuzinye nekuvayo nekuzina gwe bayita Michael Jackson naye dokita we ye yamutta dokita we ensi bwetyo bwesasula ensi esasula omu baganda bange bonna abasinga abafudde bafudde in the name of working for their nations, in the name of fighting for others. Saddam Hussein ngoloza iraka makake na ye munne ayagala abantu be ategese Republican Guard ategese buli kintu kyonna nga tozanyira ku Iraq toyogera ku kigambo kyonna ku Iraq ofuma ekirala n'otafuma nsi gye bayita Iraq na ye munne muwarabu munne ye yamulyamu olukwene sente tebaazimu yali badde omulala ensi esasula bubi ensi bwetyo bwe yeebaza byakiyaaye omuzigiti gwa Gaddafi bagutuma baali bagutumye Gaddafi bwe yafa ne bagubulake ne baguggyako erinnya ensi bwetyo bwesasula ensi tekungulwa abantu bagikolerera buli omu akolerera boogera ebigambo sustainable development naye ogenda okumaliriza ogiwadde obudde obungi obusinga ogiwadde prime time ogikoleddeko ebintu ebingi owoza for God and my country kyokka bw'otuuka bukola n'okolerako kamu ka my country nozimba ensi kasiwukira yazimba ensi siwukira nga ya promoting abayimbi nesasanya music w'abanna Uganda ye yasooka okukola ebintu ebyo n'akola ebintu bya music n'akola studios nazirikodinga narikodingiranga abantu ennyimba kasiwukira n'akwata abaana ku mikono n'ayamba abaana ensi bwetyo bwe yamusasula bwetyo bwesasula omusajja eyatuusa independence eyatuusa Uganda ku independence Nduta Maguzi independence ya 1960 ate naliwo ng'oba onnyonnyola tumala okufuna pulezidenti eyasooka pulezidenti eyasooka ate yasibira mu gundi mu buwanganguse omulangira wa kuno ensi bwetyo bwesasula oyinza okukola bampaane yenna nibagamba oyo omwana wa kabi oyo omwana mumuvenako naye ensi bwetuuka okusasula ebyo byonna tebimanya byonna tebimanya omusajja yaleka ebituli mu lubiri amabuloka gonna galimu ebituli nibagamba ago masasi gakubibwamu abaana abalenzi abaali baduumirwa guni olwaleero magamba ge yali abaduumira ye dokita Sir Apollo Milton Obote Kawenkene abaana be leero bandibadde balira waggulu naye ensi bwetyo bwemusasudde simanyi bifa ku balala bonna abakoleredde amawanga gaabwe Nelson Mandela ye kale bamugulamu ebizimbe naffe ne tumuwa ekisaawe ky'ennambooli naffe ne tumuwa ekisaawe ky'ennambooli naye ngoloza tubitegeeza bwe ndowooza wano tewali baakola byafaayo ffenna tubeera South Africa eryo linnya tulyoke tuwonnomogole ekisaawe ky'eggwanga nkoleredde eggwanga lino tebanzipulangamu wadde akakuba akagenda ku luzzi bannange ensi esasula bubi mwe mukimanye abantu bonna abakoze asule po
bakolerera omupiira ne bafa bwe batyo ng'ensi batwaliriza Majid Musisi bamubika abavira nitumala gagenda yoko boyinza okukola bampaani yenna naye ebyo byonna bituuka n'ebisirika bweki wano bakulimba nti toli tuva ku mutima Sakiro ofane bagato libafa ku mutima. Neko bagambye ani atambula yenyamite ku lwokufa kwa mugenzi mukero. Ani atambula ng'omutwe agusulise mbukubanga omutume ono yali ku sawa ya queen. Deo balabye kubo. Deo balabye kubo. Ani akiranga tobulira bulungi manyi. Gakola mirimu kyo. Olwokubanga Munro Myers yafa. Nafa ni mukazi we. Kati atabo betwogedde. Bobali kaka gambo blessed are them who die in Christ Jesus. Abafira mu mukama wa fe kubanga ebikolwa byabwe bigenda nabo. Abo bo bali exceptional. Naye bwofa nga tofiridde mu bikolwa birungi. Bible kyebuuza nti oli wayo ki? Okununula obulamu. Okwenunula mu mikono gya Katonda. Awatali ekibonezo kirigwako. Awatali tolu nakolumu basalide myaka aka bwekina gwako nditeeka abaana ne bali babasukusa abazukulu bali laba ku mwana wawe ogenda kuwayo ki mulowooze ku mbeera ez'abooluganda obulamu Katonda yabwesigaliza oyinza n'okubotta munno ng'ate obuzayo wiikisi bbiri n'obudde obwo bugweko mubirowooze Muli imbye buli muntu yenna. Lwaki oba oli mukulembeze wa ddiini? Tewekenneenya ebintu. Nga tonda bigamba bantu. Muli dda wa Bayibuli yagamba abasomesa ebintu. Bagenda kulamulwa with the strict judgment. Okyajjukira we luli? Luli mu Yakobo. Yakobo. Mulime kubira. Esula satu. Mulime kubira nga basomesa bangi. Olunyiri olusooka. Kubanga mwe mukimanyidde ddala nga mwe abasomesa mwe mubuze ebibiina. Mugenda kulamulwa. N'okulamulwa. With stricter judgment. So ekintu ekyo mukirowooze mikwano. Nga tonneeteeka mu ttene kukola ddiini. Gwali wema n'abambala eyayiro. Bali yeena ate saidi yemu akole. Bali eyo omusajja yeeyita Katonda. Yeye ita Katonda ne yera nafuna abagoberezi bana Uganda mwabaki lwaki mu bakipu bwe mutyo lwaki muyimiriza okulowooza lwaki tetukozesa ku mutwe oli agamba ati Katonda ne bamukumiikiriza nafuna abagoberezi minister okwasisa empisa lwaki ebyo tobiyingira nga tonnakebera biwebwa byabalokole Nga tonna kebera bya kusolooza sente. Lwaki tosooka n'okwesoninga parliament ne mukwesoninga ebintu ebyo. Kubanga bw'obanga mugamba the main work of the government is to protect its citizens and their property. Lwaki ba citizens tetugaziya ekigambo protecting. You protect them from all deceit. Nemba protecting okuva mu mbeera zonna okuva mu bantu ababawugulaza kubanga false information is wrong. Lwaki temukwata abamu? Ono we Nakaseke juzi mwamukwata ne mmusiba takyayagula nnyo yagamba yeeyita Yesu. Ate ono yeeyise Katonda olw'okuba ye ayambala yero bonna abajja bambala yero temumukwata. Ali Kamwenge. Ali Kamwenge. Eh. Kamwenge district. Kamwenge district gyasangibwa. Yeeyita Katonda n'agamba Mukama yamugamba era bw'otuuka wali kye basooka okukwambaza sina Mukama yamugamba naye yeye Katonda kye kyasooka okukwambaza yero clothes era n'abagamba ekibiina ekya movement kiri divine it is a divine what party. Kakati erecho ne mukigumiikiriza ate ono ayeyise Yesu mutabani wa Katonda ne mukwata okweyita mutabani ate oli ayeyise Katonda ali wali bw'abambula bw'abambaza ebirala so
Bino vya natu vyo kira. Oluwa bulumi okunji. Na imba ibuli ya gamba nga tupafundi kira. Ntibwe ngamba omu vyo kwenye nya. Manya kwenye kuteka kuwa chitawa. Oye kabine kajale katuka kubantu. No tabalabula. Bwe kalibatuka ko. Omu vibu wa bwebuli kwa atabwe. Na yebu olibalabula. Akabine kabatuka ko. Omu saigu wa weteguli bakugwe. Kakaji ya mawo chitawa. Tuba wade chansi ya mwayawichi namba. Nga tuba kowola. Nga tuba gamba come out. Revolt. Mwe kandule ko. Mwe kule kunkondo. Mkule ye nkondo nge mbuzi bila ke he got. Ote ambuloga mbembi sute wo. Ouloko ke Bible ya gamba mweze keri. Ana. Olinyo lwokuna. Nti siba misananga bonnabalaba. Tambulanga wana balaba. Yes. Ana munyaga mati. Bobo sima. Ana munya. Ana munya. Agamba Yeremia. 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 Then Ezekiel bamugamba mu 12. Ezekiel bamugamba 12. Sima misana. Yes. Ngabo nabalaba. Kuba na kituli obo be kituli emajo chikube. Ofurume. Therefore, son of man, pack your belongings for exile, and in a dead time, as they watch, set out and go from where you are. Siba, tambula, ove mo bunyago. Ememe zamwetize kwa kubere. Siba ngabalaba, otambule. Ezekiel, Yeremia ana, olwokuna. Agamba bobangu osima. Okuja nange. Okugende Babylon. Jangu. Nange nakukuma bulungi. Na yebu wabochi itachibi. Lekayo. Esiyo neteretua. Mumasoko. Kumanga fena tukirizati waliye vitu vya komeziru. Okuja kumano. Baba gateri iyo. Atina wakirizati jeri. Atina baba gumunge mitima ijaji. Adi femu ya gamba kweti. Tiburi alisabe chokunwa mkejena. Bagina muwa masira kama msambu. Gachiri mwadisi. Gama msambu. Eza masira. Baga kamula mwani uwa. Bajati. Kakati yemyo nabiyo na. Mubilo woze. Mudemu mulo woze. Baleme kubakanga, tedini tekubaganyizi bako bilo wozo, hebya dini omalaga followinga, tebya dini, etini tebajibuza bibuzo, omusajja asome ekintu, noga anti edini chirala, edini kutuzike, chochote bajikubaganya ko bilo wozo, echo chifu, mubabuze, mubuzaba sosodoti, mubuzaba ntuaba kulembela, ebintu bino mbye somere. Musumba lero fundiki. Mukama tukwebaziza olw'ebigambo bye tuwulidde kubanga bigambo bya bulamu bigambo bya bulokozi bya bulokozi katusooke tusabe sale yawamu nga tukwebaza olw'olugendo lwa wiiki eno kubadde kukyalira na kutunuulira abantu abajja bakonkona nga basensera mu mayumba bajja bambadde ebyeru mukama tusaba abantu b'omwoyo waabasookeyo abataase abageme omuyinza w'ebintu byonna obubaka buno busaasaanire ensi yaffe busaasaanire eggwanga waleme okubeera munnayuganda anaaba n'ekyokwekwasa ng'ebigambo tubyogedde mu lulimi lwo ng'ebbanja ly'osigazza lya kubinnyonnyolera balala mukama tukwebaziza mu linnya erya Yesu gwali eyo ng'ebigambo bino biwulidde oyagala kuwaayo mmeemeeyo oyagala kuwaayo mutima gwo eri Kristo olokoke ogambe nkyeyambudde njifurumye misana. Yanu kule ibigambo bino. Gama nti a Yesu. Olwaleero. Nzikula omutima gwange. Nganja tula. Nti indokose. Nsonywe bibibyo na. Bienkoze. Mukumanya. Nembutamanya. Amanya gange. Ogawandike. Mukitabo eky'obulamu. Webale Yesu. Nze indokose. Amina. Amen. Mukama kwenyo njini dalo mkisa. Oyogede bigambe byongo bitegeza. Osobole kunonya masimu gafoko kwe gali. Osobole kubeira tuwa webo mkisa. Buli muntu yenalo kwa kukuluse denu. Alinechi labo. Echi obu angwele chemba gira o. Baibuli ngule weziri.
otukubira ne tumanya woli ne tulaba bwe kutuukako mukama bwenyo nyiri ndalo mukisa ababadde ku crusade obudde badde bugenze na ye mwebale kubeera baluwanyi eno wiki tujifundikidde tujja mu wiki eddako tugewe kumande tujja banjulira anigwe tujja na ye tuleta dini ndala tuleta dini ndala twagambe tugenda kulabula buli muntu last chance tewali asigala na kyekwaso. May God richly bless you. We love you so much. Thank you for everything. Thank you. Those that buy the mineral waters, may God bless you. Amen. Amen. Thank you.